Akaguno kasoke degutandika amaloboozi mangi gazze gavayo nga googera ku bulyako obufumbekedde mu Paalamenti. Era we twogerera nga waliwo ababaka abali mu kkomera ku byekuusa ku bulyake nga n'abandi bakyanoonyerezebwako ku misango egyekuusa ku buli bw'enguzi. Mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde ku kitebe kya Forum for Democratic Change Najja Nankumbi, omwogezi w'ekibiina kino John Kikonyogo avumiridde engeri Paalamenti gy'etambuzaamu emirimu gyayo mu kisanja kino, kyagamba nti kiswaza nnyo ekifaananyi ky'eggwanga. Ndoza bannayuganda kati n'owala batirawo akalulu k'ekikungo n'obagamba nti Paalamenti tukyagyetaaga mu Uganda, oyinza okwesanga abasinga obungi bagee Paalamenti tukyagyetaaga. N'omukulembeze w'eggwanga naye alina okukitunuulira, abantu bakyamwetaaga mu ggwanga naye ng'anyumya ku corruption. Kikonyogo agamba nti ekiseera kituuse bannayuganda bajje obwesige mbabaka ababakiikirira kubanga basusse okwerowoozaako bokka ekizzizza eggwanga emabega. Ku mulembe gwa Amin waliwo Paalamenti, tetwazimba satellite zo ate muziraba. Serena tiyagwa mulembe gwa Amin waliwo Paalamenti. Conference center tiyagwa waliwo Paalamenti. Enyonyi ezaali entebe mwazi abazonezi baasangawo. Airline yali y'amaanyi nnyo waliwo Paalamenti. Amaje gonna gayina ne barracks ezaakabi zonna ze baazimba waliwo Paalamenti. Uganda esookola nga tulina Paalamenti. Bwe bana tufuukidde nti ate kakati yandibadde erondola ssente, ate gye tulina okulondola tuziggyeko ssente zaffe. FDC esabye omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okukozesa obujulizi obumuweereddwa okwongera okukwata abalyake, era baagalakkiriza ekiteeso kya kaliisoliiso wa gavumenti eky'okubalirira ebyobugagga by'abakungu ba gavumenti n'okumanya ennyingiza yaabwe bw'abanga ddala ku mulundi guno aluubiriddemu okulwanisa enguzi. Ssente zino zoonooneka zaatubuulidde pulezidenti, yennyini yazitubuulidde, talina kyekwasa ku luno. Tuzikwate tuzigye ku bantu wano tuzikomyewo. Oba basibye oba tubasibye ekifuna kirowoozaako nkeera. FDC era erambuludde ku nteekateeka z'ekibiina okuli ey'okutalaaga eggwanga eyatandika nga 2 omwezi oguwedde mu bitundu by'etteeso, ssaako n'enteekateeka y'okuwandiisa bammemba abajja okuzimba ekibiina ekinywevu. Omulimu guno tugenda kuguddamu ennaku z'omwezi 2. Omwezi guno tugenda kubeera Kasese. Bwe tunaava e Kasese nga 2:7 tujja kubeera Arua. Ennaku z'omwezi 3 tugenda Gulu. Bwe tunaava e Gulu tuyoke tudde mu Buganda atutandika ne Buyikwe ennaku z'omwezi 17. Kinajjukirwa nti omukulembeze w'eggwanga azaakyogera lunyenga bw'atagenda kuttira mulyake yenna ku liiso, era we butuukidde olwaleero nga waliwo abaakwatibwa nga kati batemeza mabega wa Mitayimbwa. Dennis Ntege, BBS Terefayina, Gambuuze. Najja Nankumbi nga tuvuddeyo.